Oluvanyuma lw'omukulu Muhoozi Kitalo okuvaayo n'alangirira nti essaawa yonna amagye agesonyiwa n'agavaamu kyaddaaki kye bayita Muhoozi Project kitandise ogenda mu maaso. Ng'era Muhoozi Project eno oyinza okuba wagyerabira naye ng'ate lwe lukwe olw'okuba nti bateeka Muhoozi Kitalo ku ntebe y'obwa pulezidenti obw'eggwanga erya Uganda. Era nga mu mbeera eyo tubadde tukyali awo ate Muhoozi Project oba abawagizi ba Muhoozi naddala abantu be abarunninga project ye nga bakulemberwamu omukulu Balamu Barugahare. Fenna twali tumanyi nti Muhoozi alina kutambulira mu kala za muzeyi we oba giyite yero. Naye ate kyaddaaki olw'amaanyi n'obukambwe obw'ekibiina ekya National Unity Platform. Kyaddaaki omukulu Muhoozi mu nkola ey'ekyama ebizuuse biraga nti Muhoozi akyusizza kala era nga mu kala z'ayagala okujja nazo mu mbeera y'okutambuza pulojekiti ye. Omukulu ono naye alonze kala emmyufu nga kala eno ya kibiina ekya National Unity Platform. Era abantu bangi bavuddeyo ne boogera ku nsonga eno ne bagamba nti amaanyi batandise okugawulira era ng'amaanyi gano okuva mu nkambi eya National Unity Platform n'obukambwe oba n'amasanyalaze ag'omukulu Bobi Wine Kyagulanyi batandise okugawulira olw'ensonga nti bano aba Muhoozi Project oba omukulu Muhoozi Kitalo akyusizza kala ez'ekibiina kye tutamanyi kyagenda okujjiramu n'abanga ekibiina ekyo kigenda kuba ne kala eya yero. Era nga abaana mu National Unity Platform bonna bavuddeyo ne bagamba nti akatambi kano wonna w'okasanze mwattu katambuze keeyongereyo bategeere nti ensi yabakoowa ate ensi ebamanyi. Ate era omukyala Betty Nambooze yavaayo n'agamba nti omukulu Muhoozi tasobola kubanga fuga eggwanga erya Uganda ne wanaakozesa obukujjukujju butya abantu bamuzira tebasobola kubanga bamukkiriza kutuula ku ntebe eyo. N'omu ku mukulu amanyiddwa nga yeekolera yavaayo n'agamba nti Muhoozi byonna abikole naye alinga mbizi eri abasiraamu olw'ensonga nti abasiraamu ne wookola otya tebalikkiriza mbizi kubeera mu masekati gaabwe. Era mu mbeera eyo agambira ddala nti Muhoozi bamuzira tebasobola kubanga bamukkiriza kufuga ggwanga lya Uganda. Era nga mu mbeera eyo omukulu Fred Rumbuye naye yavaayo n'agamba bannayuganda okubaako engeri gye bayimukamu babeeko kye beekolera yadde bannayuganda nabo mwattu embooko bazimanyi bakyatidde okuvaayo naye ng'ate be bayina se ku nsonga yonna ey'obufuzi mu ggwanga erya Uganda. Era mu mbeera eyo Muhoozi Project ng'ekyagenda mu maaso n'abakulu mu kibiina ekya National Unity Platform tebatudde nabo embeera bagiraba era bagirengera era bagamba byonna abikole naye ajja kuwulira kye bayita amasanyalaze agagenda okubanga gamuyitamu nga yeesimbye ku kibiina ekya Bobi Wine Kyagulanyi. Era nga ffe tugamba nti The PROJOURN Media visiting website yaffe www.projournmedia.com osobola kubanga ofuna updates zonna ezigenda maaso mu ggwanga lyattu Uganda. Era nga tugamba nti story nyingi ze tukuteereddeyo osobola oyita yoko n'obanga naawe wozeerabirako omuli story y'omukyala arepi okuvaayo n'abanga ya issuenze kipapula bakuntumye eri blog omu amanyiddwa nga Waswa Emma asobole okubanga amuyiririra obukadde bisatu oluvannyuma lwa Emma okukola omulimu gwe n'aleeta omukyala eyavaayo n'agamba nti bba wa Reipi yenga ye amuyinamu omwana. Mu kifo kya Reipi okutuuza ensonga zino babeeko engeri gye bazisolvingamu ate ye alabika yagudde bugwi dalu. So tugamba nti eyo story nayo kweri osobola okugendayo nobanga ogirabako wano ku PROJOURN Media wansi solo scrollinga nobanga ogirabako likinga commentinga era subscribinga.